Ate mwatubyo ebyo mukulu Muhammad Segirinya byeyongedde okabya bannayuganda amaziga ate abamu ne bavaayo ne balabula abo abasaasanyiza ebifananyi bye mu mbeera gy'alimu ku mutimbagano. So omukulu Segirinya embeera gy'alimu essaawa zino yeyongedde okutiisa ab'enganda ze kw'otadde n'abakawempe North n'abo abantu abazze bamukkiririzaamu. Segirinya ono ali bubi nnyo nga bw'okiwulira, omusajja akozze era nga kiva ku ki abamu batandise okugatambuza nti ey'omukomera gye baamusibira balina empiso ey'omutawaana omwereere gye baamukuba era nga empiso eno yeetandise okumukamula yeetandise era okumunywa paka okukoga kweryesa lyatuuseeko. Olwaleero ali wali e Nakasero Hospital era nga abakungu bangi bavuddeyo ne bagenda okuba ng'ate bamukyalirako. Tulabye omukulu Joel Ssenyonyi, twalabye n'omukulu ate Bobby Wine kw'otadde n'ebiwayi eby'enjawulo ebiva mu kibiina ekya Nuupu nga bano bagenze okuba ng'ate balaba ku mukulu Segirinya Muhammad naye nga amazima matuufu embeera gy'alimu ekaabizza bannayuganda bangi amaziga nga bagamba Mr. Update si waffe lwaki atuuka kweryesa era nga n'onaku olwaleero abamu ate kuba muli ku lusegere omuli Mr. Kawempe yavuddeyo nabanga ate agenda ku kkooti ya Masaka aiwali emisango gy'omukulu Segirinya ono ate ne yeegayirira kkooti esobole okubanga emuwa passport eya Segirinya Muhammad olwo bamudduse mu ggwanga erya Uganda agende ebweru afune obujjanjabi obw'enjawulo. So si facilitation eri mu ggwanga erya Uganda etamalaako. So byebyo ebifa ku side y'omukulu Segirinya naye nga abamubika tubagamba ekintu ekyo mukirekera awo. PROJOURN Media omupya likinga atera tweyongereyo.